famire ya Kim. Twatandika na Kim Tusang, netudako ne Kim Jong Il, katuina Kim Jong Un. Bwana vako, batunuli denti oboli yao, mwanyina wa Kim Jong Un, wabazali wa mchalo omu. Ayinza okubanga yagenda okwata obuyinza. Bazze batambuza batyo obukulembeze buno obwa North Korea. Lwaki famire emu yeekulembera North Korea? Byogenda okubanga otegeera. Tutandikirawo olwaleero. Twagenda okuwunzika olw'okutano lwa wiiki ewedde nga twongedde okunyinyuka eggwanga lya North Korea. Bw'owulira ekigambo North Korea, ebisigadde osooka n'obissa ku bbali. Bwe tuba nga twogera ku mawanga amakambwe, North Korea ogibala mawanga agasinga. Bwe tuba nga twogera mugamu ku mawanga agateeguye agataagala kumanya kidda ku North Korea eri emu ku go. Bwe twawunzikira wiiki ewedde nga twongedde okunyonyoka obukambwe bw'eggwanga lino n'ebyokulwanyisa bye bayina, omuli emizinga egy'omutawana gyekagabe gibendwabendwa egya ballistic missile. Balina emizinga egiri wakati w'olukumi n'emizinga 15. Okuli n'emizinga egisobola okutambula kilomita omutwalo mulamba mu 10 mu 9. Muganda wange, North Korea eyina emizinga egisobola okutambula olugendo oba okutolontoka kilomita omutwalo mulamba mu 10 mu 9. Bakulaga nti abasajja bano balina ttani ez'obuwunga eba ez'obutwa eziri wakati wa ttani 25 ne ttani 15. Byakulwanyisa naye nga butwa. Kye bakola kiri kimu, bawanika buwanisi nnyonyi ne batandika okusula mu ggwanga lye baagala ne bukunkumuka bwokka. Naye buli abulozaako manya nti ofa kiro. North Korea, bw'owulira nga boogera ku mawanga n'owulira eggwanga nti North Korea, bw'owulira nga boogera ku bakulembeze n'owulira nti Kim Jong Un, manya nti kye twogerako tonyumya balala. Naye nagamba nti North Korea obukulembeze bwali butambulira mu generations. Waliwo kye bayita Kim Family oba Kim Dynasty. Bwatandikira ku musajja omukulembeze yasooka okukulembera eggwanga erya North Korea, Kim Tusang. Bwe yavaako ne tugenda ku Kim Jong Il. Ono bwe yavaako ne tudda ku muzzukulu Kim Jong Un. Kati ngenda kumenyeramenyera abakulembeze bano bazze batambuza batyo obukulembeze bwabwe. Ngatandikira ku musajja Kim Tusang eyasookera mu ddala okulembera eggwanga erya North Korea. Mu mwaka 2009 mwana munaana yajja mu buyinza. Bw'ajja mu buyinza tugenda okutuuka omwaka 2008 n'emyaka egyaddako nga Kim Tusang ayina akantu kazimbye nti North Korea eyina kulemberwa Kim Family, nga buli muntu akulembera eggwanga lino alina kuba nga avudde mu famire y'aba Kim, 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 Kim. Abasajja bajoze nsi. Era mu mwaka gwa 1994 bw'afa, mutabani we ye yakwata obuyinza, Kim Jong Il. Ono bw'afa, muzzukulu wa Kim Tusang, mutabani wa Kim Jong Il, amanyiddwa nga Kim Jong Un, kwe kukwata obuyinza nga taata amaze okufa. Naye nkulaga nti abantu bano bakulembedde eggwanga erya North Korea okuva mwaka 1998. Nagambye nti njagala nkuwa omusajja Kim Jong Un ng'otegedde obuvo bwe, ogende okumwenenya ng'otegedde nti gwonenya tali yekka, wabula olukongo lulujja lutambula kuva ku jjajja ne jjajja ne jjajja. Wadde nga ku lwaliro tukyalina jjajja omu. Kati abantu bano okubanga bakulembedde eggwanga erya North Korea okuva mwaka 1998 balina generations 3. Kyokera nga bakulaga nti generations zaabwe zikyatambula. Muganda wange, Kim Tusang bw'akwata obuyinza n'akulembera eggwanga lye, yajja ayina akakundi kazimba myaka 46 gye yamala ng'akulembera eggwanga eryo, omwali okusembeza abafamire, n'alaga nti eggwanga lino lirina kulemberwa ffe. Era ekimu ku kye yakola, yakwata maama we n'amuwa ekitiibwa eky'amaanyi n'amufuula maama wa Korea. Nga bwe tuba nga twogera ku North Korea, ne bagamba nti maama wa North Korea yaani baleta Kangapani Soko. Kangapani Soko yali maama wa Kim Tusang eyasooka okulembera eggwanga lino. Teyakoma ku ekyo, yakwata brother we oba muganda we gwe bayitanga Kim Yong-ju n'amufuula revolutionary fighter. N'akwata mukazi we gwe yasooka okuwasa bamuyitanga Kim Jong-suk n'amufuula maama ow'enkyukakyuka, maama of the revolution. Kim Jong Il ne sister w'omulala amanyiddwa nga Kim, bamuyitanga Kim Chung-hee, yali bw'atyo. Kati bano batuuka akaseera
nebazimba akakundi kaabwe nga taata agenda azimba omutabani ng'omutabani bwe yagenda nga azimba omutabani kati sister owa Kim Jong Il bamuyitanga Kim Kyung Hyu ono ye mukyala yasookera ddala okufuuka foster general mu ggwanga lya North Korea Kim Kyung Hyu ono yali muwala wa Kim Tusanga ate nga mwannyina owa Kim Jong Il bwafuuka foster general ensi nemanya nti kati famire yegenda okulembera era ono ono tujjukira mu mwaka gwali gwa omwaka ngwerabidde omwaka ngwe yali mu 98 something afumbirwa omusajja Janga Sungu Kayeti oba Tayeke Janga Sungu Tayeke ono ye yali akwata ekyokubiri mu bantu abaali basinga amaanyi mu North Korea Wabulono yattibwa mu December wa 2013 Janga Sungu Tayeke yawasa omukyala Kim Kyung Hee ye mukyala yasooka okufuuka foster general mu North Korea afumbirwa Janga Sungu Tayeke ono yali w'amaanyi nnyo mu ggwanga eryo wabula mu mwaka gwa 2013 mu mwezi ogwa December atemulwa ekyamusa yali nguzi tugenda ku mutabani Kim Jong Il njya mukuwa maasa buli omu okumukuwa ono yawasa abakazi bana n'abazaalamu abaana batano kaakati generation yokusatu generation esooka ye Kim Tusanga generation yokubiri ye Kim Jong Il generation yokusatu ye Kim Jong Un ahaliko kulwaliro ojja kwebuza nti obuvo bw'abasajja bano abakulembera North Korea butambula butya kankutandikira ku musajja nagambye kitugenda kiwa obudde amanya agamu geetaaga okuba ng'ozze olondola nnyo ebyafaayo kubanga ogamanya n'ogategera obulungi bwe gatambula wabula singa osooka n'ova ku byonna by'okola muganda wange n'owuliriza puroguraamu ey'omunaala eddoboozi n'olyongeza n'olimalayo ebisigadde ogenda kubitegeera munzikirize neebaza baganda bange abali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abagamba nti puroguraamu ey'omunaala kasita etuuka baŋŋambye nti mu kibuga Juba bansaba na anko muganda wange Maiko yange nti tuleetereko omunaala Juba wano ne muganda wange Midu oba tugenda mu kibanda kya baŋŋambye muganda wange ye Ivan ndi oba tugenda mu kibanda kya Mboli Ivan tuteekawo omunaala ogutuweereze nga tusinzira wano Juba njya kujya naye njagala musooke mukakkane waliwo baganda bange bali ku nsalo ya Uganda ne South Sudan bagiyita eregu baŋŋambye nti ate abo muganda wange bo kasita gutuuka amanyi oluganda n'atamanyi nga kalira n'abali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mwenna mbeebaza naye mbadde ggamba nti okumanya ekintu kino kigenda tutwalira ensonga eri emusibudde wabula kigenda twetaagisa okusooka okusetolinga ebisigadde osooka obise ku bbali oyo akunyumiza muganda nti tuleke tusooke tunnyonnyoke kano n'abinyumiza oluvannyuma kaakati njagala okunnyonnyola obuvo obwa famire zeekulembera North Korea butya bwe zeetambuza ebintu byayo Kim Tusanga omukulembeze yasooka bamuzaalira mu kitundu ekimanyiddwa nga bagiyita Mangyongdaeya Guyok kino kiri kimu ku bitundu ebyamaanyi mu North Korea era bw'okyogera bamanya nti bwe buvo bw'abakulembeze b'eggwanga erya North Korea kitaawe bamuyitanga Kim Yong Jiti kitaawe era ono yali agenda okuwasa mukyala we kanga pani soko yayina emyaka 15 okuwasa kati Kim Kyong Jit ono nagambye nti ye taata wa Kim Tusanga afuuka taata ku myaka 17 agenda okufuuka taata ng'akyali mu kusoma bw'amala okuzaala nibagamba nti tokyasobola kubanga okolaki ng'osoma kyeyakola kwe kugenda mukamu ku busomero gye yasomeranga n'atandika okusomera kati taata ono Kim Yong Jit atuuka akaseera ng'omutima ogw'okulwanyisa obukulembeze bwa Japan kubanga jjukira nti North Korea okufuna obwetwaze ne bano okutandika okukulembera eggwanga eryo obwetwaze baagenda maaso n'okujja obuyinza obwali mu mikono gy'abajapaani nibaga temugenda tukulembera bwe mutu mu mbeera ya kutwemunkolerako kati Kim Yong Jit taata wa Kim Tusanga yakulemberamu olutalo olw'okulaba nga North Korea lifuuka eggwanga eryetengeredde era ye yatandikawo ekibiina kye bayitanga Korean National Association mu mwaka gwa 1917
yakitandikawo. Era wano okumanya n'omusajja w'amaanyi bw'ogenda mu kibuga Pyongyang, ekibuga ekikulu ekya North Korea, baamubbulamu essomero ddamba oba ettendekero ddamba erisomesa abasomesa liri Pyongyang, ne balituuma Kim Yong-jit Teachers Training College. Era ono bazadde be ate naye kwaliko taata gwe bayitanga Kim Bohyoni, maama bamuyitanga Libo Iki. Nagambye tugenda kutuula, tuli ku musajja Kim Tusanga taata we bamuyitanga Kim Hyong-jit. Kati ate Kim Hyong-jit taata we bamuyitanga Kim Bohyoni, ate maama wa Kim Hyong-jit eyandibadde jjajja mukyalo wa Kim Tusanga bamuyitanga Libo Iki. Ntegerekeka. Kati Kim Tusanga yawasa mirundi ebiri n'azaala abaana baali mukaaga. Mukyala we yasooka basinkana 1936. Bagenda okusinkana nga North Korea teninafuuka ggwanga lyetengeredde okutambuza emirimu gyalyo, oba Korea nga teninafuuka ggwanga, olwo nga bakyali wansi wa Japan. Omukyala gwe yafuna mu 1936 baafumbirigana oluvannyuma lw'emyaka ena. Mu 1940 yayitwanga Kim Jong-suk, ye mukyala wa Kim Tusanga yasooka. Kati bano amuzaalamu omwana, omugwe yamuzaalamu ye yazaala Kim Jong-un, yamuzaalamu omutamani Kim Jong-il, era yakulemberako eggwanga eryo nga taata avuddeko. Wabula obuzaale bwono nali nkebera omwaka gwali gwa 2018 nga ngezaako okuzuula taata wa Kim Jong-un, kubanga jjukira nti ne Kim Jong-un obuzaale bwe butankanibwa. Kim Jong-un bamuwa obuzaale bwa myaka gya mirundi esatu. Kati ne kitaawe yennyini yalina obuzibu bwe mu Kim Jong-il, abamu baali bamuwa mwagala 1909 mwana mugumu, abalanga bagamba nti yazaalibwa 1909 mwana mwebiri. Teyamuzaala bw'omu mukyalo ono, yamuzaala n'omutabani omulala Kim Man-il. Kati Kim Man-il ye yazaalibwa 1909 mwana mwena. Kwaliko omuwala mwanyina waabwe amanyiddwa nga Kim Kyong-hui, ono amuzaala 1909 mwana mumukaaga. Wabula obuzibu yafa mwana mumwenda. Oli omukyala eyazaala bana abaana agenda okufa yafiira mu ssanya ng'ali lubuto. Kati Kim Jong-suk gwe twogerako, Kim Jong-suk omukyalo wa Kim Tusanga asookera ddala, ate ye bwe nkuba ku byafaayo bye bamuzaalira mu kitundu ekimanyiddwa nga Horyongo, kiri mu bukiikakkono bamu Northern eya province eya Hamgyong. Azaalwa 24 December 1917 ng'enkeera Christmas eya 1917 lwe bazaala omukyalo ono, eyafa mu 1909 mwana mumwenda n'afa nga ayina olubuto. Kati bw'ava mu bulamu bw'ensi nga 19 September 1909 mwana mumwenda ng'ayina olubuto. Kati Kim Tusanga azaala abaana abalala basatu. Abaana abalala basatu abazaala mu mukyalo ow'okubiri gwe yafuna. Omukyalo ow'okubiri ono abaana be yamuzaalamu kwe kwali Kim Song-ai. Abamu boogera mu North Korea bamuyita Kim Kyong-il, naye ye Kim Song-ai. Ono amuzaala 1951. Omwana omulala gwe yazaala mu mukyalo ono ow'okubiri yayitibwanga Kim Pyong-il mu 1953. Mu 1955 kwe kuzaala omwana omulala Kim Jong-il. Tegafaanagana, oli ye Kim Kyong-il, omulala Kim Pyong-il, omulala Kim Jong-il. Oyinza okuwulira nga gafaanagana, nedda, omu Kyongo, omulala Pyongo, omulala Yongo. Keye yasooka ne bagigatta ku YNG n'afuuka Kyongo. Erinnya eryaddako omwana ow'okubiri ne bajjako ke ne basaako pi ne bamufuula Kim Pyong. Kati omwana ow'okusatu bajjako pi ne batasaako ndala n'afuuka Kim Jong-il, ye mwana ow'okusatu. Kati yalina baganda be baali babiri, kwaliko Kim Chol-ju n'omulala ng'ayitibwa bamuyitanga Kim Jong-ju, ne kanyina akala tekaatuuka nnyo mu byafaayo by'eggwanga erya North Korea. Naye omukyala owa Kim Tusanga asooka bw'afa, kati Kim Song-ai yali nkiyite ntya yali tatwalibwa nnyo nga mukyala wa Kim Tusanga
owokubiri kubanga bali tebaka kasanti yamuwasa mu butongole ngabambaga mantia a yazala mu muzali era bana ababiri tebakola ko mbaga anti baba no bewasiza nedda wabulo olibu afa ono namusembeza kati bwa musembeza obulamu ne butandika okola ki ne butandika okutambula naye nga tuvudde yeye oyo ntumusa kubali kimutusanga n'emirimu gye yajja atambuza na buli kimu awasiza azadde kati tugenda ku musajja Kim Jong Il yazala Kim Jong Un kati wawulianga ndese Kim Jong Il manyanti nsembere de Kim Jong Un na gambe tisigenda kuwa mukulembezono wokunte kuwa North Korea Kim Jong Un nga sikula zero gendo lwa za tambuza Kim Jong Il yawasa abakazi bana oba yayina abakyala bana era kigambibwa nti bano yabazaalamu abaana baali batano omukyala yasooka gwe yawasa bamuyitanga Hongo Il-chon teyandi muwasiza naye mu 1986 kitaawe kimutusanga yamugamba nti olina okuwasa omukyala oyo Hongo Il-chon ono wadeeta yagala kati kwe kuzaala kawala kaali kamu bakayitanga Kim Hye-kyung bakazaala 1968 bafumbirigana 1986 bazaala kawala ka Kim Hye-kyung mu 1988 wabula olw'okuba nti baali babakase bukasi baayawukana mu 1989 kati bamala ebbanga eryo lyonna ajja digida digida awasawasa ganzaganza tutuuka mu 1974 mu 1974 Kim Jong Il awasa omukazi owookubiri ono gwe twogerako ye taata w'ono omuvubuka kati ali mu buyinza ensi yonna gweyogerako Kim Jong Il bwawasa omukazi owookubiri mu 1974 olwo awasa omukyala Kim Jong Suku oli gwe yasooka yali Kim Hye-kyung ono owookubiri ye Kim Jong Suku amannya gano agaba North Korea gaagala okufaanagana bwawasa Kim Jong Suku amuzaalamu abaana babiri abawala okwali Kim Sol-sun ono amuzaala mu 1974 omwaka gwennyini owookubiri Kim Chun-sung amuzaala oluvannyuma lw'emyaka ebiri mu 1976 wabula era omwaka ogwaddako mu 1977 yamukyawa ne baawukana oyo n'amugoba tugenda otuuka mu 1988 nga wayise emyaka gyalinga ebiri esatu awo Kim Jong Il awasa omukazi owookusatu omukazi owookusatu gwe yawasa yali Ko Hong-hui ono gwe yatambula naye okutuusa lwe yafa mu mwaka gwa 2004 naye bano bazaala abaana ababiri be bazaala kwe abatabani kwe kwali Kim Jong Choi oba Chol ono amuzaala mu 1981 mu 1982 oba mu 83 oba mu 84 waliwo okutankana alyoka azaala omwana afuuse ensonga ku lwaliro omwana ki Kim Jong Uni omwana ono Kim Jong Un kitaawe Kim Jong Il yamuzaala mukazi wa kusatu era bakubuuzanga nti maama wa Kim Jong Un yani bamuyitako Hong-hui yali mukazi wa kusatu kati olwo ate ye yali second born mu mukyalo ono kubanga omwana yasooka okuzaalibwa yali Kim Jong Chul kati bamuzaala mu 1981 laba bwaddamu okufuna olubuto lwe yafuna lwali lwa Kim Jong Un na yono obuzaale bwe butankanibwa abamu bamuwa mwaka gwa 1982 abalala bamuwa mwaka gwa 1983 abalala bagamba wa 1984 1989 teyamuzaala yekka amuzaala n'akawala kala ka Kim Yo Jong mu 1987 Kim Yo Jong yatunuulidwa nti singa Kim Jong Un yavaawo ayinza okwata obuyinza obwa North Korea kakati bwafa mu 2004 tata wa Kim Jong mama wa Kim Jong Un yafa mu 2004 kati bwafa Kim Jong Il tata awasa personal secretary Kim Oko yali muyambiwe owekyama olw'okuba nti yamuli ku taya laba bwamuwasa ababiri bano era Kim Jong Il yagenda kutuusa kufa nga tebazadde mwana yenna era ono omukyala teyamuyinaamu baana abaana yabalina mu bakazi abasatu omukyala owookuna teyamuyinaamu baana naye
waliwo batwini ba half brothers Kim Jong-un ne Kim Jong-nam bana ababiri njagala ompulirize bulungi Kim Jong-nam yatibwa butibwa Kim Jong-nam ye yayina okufuuka omukulembeze wa North Korea singa si Kim Jong-un naye ng'okusinga amaaso gali ku Kim Jong-nam kati mujja kwebuuza ono omusajja yali ayina okufuuka omukulembeze wa North Korea ne bamala Kim Jong-un n'afuuka atibwa atya ngattibwa n'obutwa obukambwe obw'omutawaana obadde okimanyi nti Kim Jong-nam teyasinkanako ku muganda we Kim Jong-un okutuusa lwe yafa ojja kwebuuza lwaki kanzije tutandikiraawo